Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Bwali Butamanya. Bwe twafundikirira, Beatrice yali amaze okubeera ng'awa Nakakaawa amagezi ag'okubeera ng'ava mu by'okwekaddiya n'okuddaawo ku musajja eyali tamufaako, era awo nga baali bamuwadde amagezi ag'okwefunirayo omubeezi omulala. Yali amukuutidde afuneyo omuloodi anaasobola okumuwummuza ebirowoozo, era kaweefube ono yatandikira ku kubeera nga Nakakaawa yali yeetaaga okwezigulako, era newankubadde ensimbi z'okwetuusaako ebinyiriza nga pawuda, vasiriini, eya toniki n'ebirala yali tazirina. Beatrice yagira ng'amwazika ku bibye. Munnange nno omusajja yali amanyiddwa nga Lwogamata, we twafundikirira nga balinawo enkwatagana eyali erabika ng'ejja kubaamu omuzinzi gye bujja mu maaso eyo ne Nakakaawa. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula yaffe, Nakakaawa ayiga amagezi amabi. Lwe twayogererako ebyo lwali Lwakuna. Bwe twabimala, Olwogamata n'amperekerako okummazaako ettale. Yaleka nnyingira mu kyalo n'addayo ewuwe. Nagenda nsaayirira kubanga obudde bwali buyise nnyo. Nali ntuuka ku luggi olw'emiryango ne mpulira nga leediyo Uganda egamba nti essaawa 2 zennyini ez'ekiro. Nasanga omwami wange akomyewo kyokka nga amazeewo akaseera katono. Yali mu ddiiro ng'awulira amawulire. Nze nayingirira mmanju kubanga oluggi lwayo yali talusibye. Nagenda butereevu nga neekaza ne ntuula ku ntebe okumpi naye. Ne mmubuuza era ne mmukulisa nti, "Ssebo kulikayo?" Yanziramu nti, "Mbadde nti nze nandikulisizaayo." Ko nze nti, "Lwaki?" Ko ye nti, "Anti nze osanze awaka." Ko nze nti, "Ha, mwami naye lwaki? Mbooza ggwe eri, omanyi ekindwisizza gye nva." Ko ye nti, "Naakimanya ntya? Gwazza weevuumanga gobagoba." Ku ebyo saayongerako byange, wazira nasirika busirisi naye n'asirika. Omanyi omwami wange teyali mwogeziyogezi era nga tategeerekeka mangu. Olw'omukaaga lwe nalaga okukyalirako ewa Lwogamata terwalwa ne lutuuka. Ku olwo nayanguyiriza emirimu gy'awaka gyonna egy'olweggulo ne ngimala mangu. Abaana nabawa mangu ekyemisana ne ntandika okwekolako. Essaawa zaagenda okuwera 11 nga ndi wa Lwogamata. Nagenda neezigudde nnyo era nga neeyeeko kapawuda akawunya obulungi Beatrice ke yampa kubanga gwe nabuulirako gye nali ŋŋenda. Lwogamata namusanga nnindiridde. Yansanyukira n'akamala, anti nasanga ngulidde eccupa za bbiya 10 ddamba nga nteekeddeteekedde n'ennyama enjokye. Munnange bwe namutegeeza obuzibu obuyinza okuntuukako nga tutandise omukwano gwennyini, yanziramu nti, "Kasolo bw'akugoba nze siyinza kukuwasa. Alina kiki kye sirina?" Kyokka emboozi yaffe teyasobola kusinga awo kubanga nalina ebbanga ttono. Namusiibula ku ssaawa 12 n'amperekerako okummazaako ettale. Yaleka nnyingira mu kyalo n'addayo. Twagenda okwawukana nga mmaze okumusuubiza okuddayo mulabe nga wayiseewo wiiki 2. Ebyembi nagenda okutuuka eka ng'omwami yatuuse dda. Nategeezebwa nti olwali okutuuka awaka n'abuuza abaana nti, "Nnyamwe aluwa?" Ko bo nti, "Osanze yaakavaawo." Yayongera okubabuuza nti, "Agenze wa?" Ko bo nti, "Tetumanyi gy'agenze." Nze olwalengera akagaali ke wabweru namanya mangu ng'akomyewo. Kyenava neetoloola emmanju nnyingire nga tandaba, naye ekyo tekyannyamba. Nali neesimba bwe nti mu ddiiro nga n'amameeme be gankubagana, n'ambuuza nti, "Ova wa nnyabo?" Ko nze nti, "Nva kulaba ku Beatrice." Ko ye nti, "Iye, ng'oluddeyo bulala." Ko nze nti, "Nduddeyo lwa nsonga. Waliwo kafaasoni kaabadde andagirira okutunga mu kitambaala kyange." Ko ye nti, "Naye ennaku zino ng'onyirira bulala."
ko nze nti kikuyisa bubi nnyo bwe nnyirira. Ko ye nti nedda nnyabo, naye mbadde ntidde nti engeri gy'onyiriramu ennaku zino tebaba kukuntwalako. Namuddamu nti mwana wattu James, tonneesiga. Nze siringa ggwe era awo woolowooleza viirawo ddala. Ye ng'ani atwala nze oluziina? Ate n'ekirala bulijjo nze ndowoolezamu ggwe wekka. Mwattu beera mugumu mu ekyo, nze siyinza kubaliganga ggwe. Yanziramu nti ng'oyogedde bingi. Ko nze nti bingi ki? Anti ggwe onsimaasima. Bw'ondaba okusirika n'olowooza nti sirina kye mmanyi. Nze njagala kukulekera ddembe okole nga bw'oyagala. Ebyo katubimale. Enkeera mukwano gwange Biitu yajja okundabako n'okunyumyamu. Yansanga mu ggwaatiro nga mpaata. Bwe namulamusa n'aŋŋamba nti olwajja olukulike. Ko nze nti ye nno kulukulika ki mwana wange, anti tebyampisizza bulungi. Tetwasobodde kunyumya nnyo n'omuntu oli gwe nagenza okulaba, ate nagenza okutuuka eka nga n'omwami yatuuse dda. Yatandise mangu okumbuuza gye nva. Nze namuzzeemu nti nva mu bakazi bannange. Ye nno ng'ambuuza biki? Nga yanjooga obwedda. Kyokka Biitu nkubuulire, omusajja oli mwagala nnyo era nja kumwagalira ddala. Kasolo mulumye nga bwe nsobola, kubanga yanjooga dda. Yalowooza nti nze abasajja tebayinza kunjagala. Naawe omanyi bwandeeka awaka nga tandekedde ensimbi n'emu n'agenda mu bamalaaya be. Kaakano nange ntuuse okumusasula. Mukwano gwange yaddamu nti ekyo kyokka kye kisobola abasajja abajoozi. Nange bwe namukola ne neefunirayo muloodi ampummuza ku birowoozo. Nze oweewange tayinza na kumbuuza nti ovaawa, kubanga talina na bbanga kumanya binfaako ng'aseyeggera mu bakazi be. Biitu namutegeeza nga bwe nali njagala okuddayo amangu ewa Lwoga mmulabeko. Yanziramu nti ekyo ky'osaana okukola. Lwaki weekuumira awaka ng'atalifa? Naye mwana, walabika bulungi ku mbaga ya William. Mbeera musajja, nandibaddeko kye nkugambako ku olwo. Maama, olowooza kiki ekyasinga okundabisa obulungi? Kabusuuti ka kapinka akalimu obumuli obweru kakunyumira okukamala. Gamba ke ndyambala nga nzirayo ewa Lwoga. Nze ndaba nga k'osaanye okwambala, kubanga ng'okambadde amalusu talimira muganda. Mwana gw'olina ebigambo, so nno nze nali saagala kweyingiza mu bintu ng'ebyo, naye musajja wange yabindeetedde. Gwe so ne neegomba buli kantu ng'atalina musajja. Ne kavaasirini ne kambula mu nnyumba, ng'ensimbi zonna omusajja azimalira mu bannakyeyombekedde ne mu baakaabasajja. Ko Biituleesi nti era ddala abasajja be batulemesa obufumbo. Kale nze nsiiba mu nnimiro, tulima kasooli, ebinyeebwa, ebijanjaalo n'obutungulu, nogga emmwanyi n'enzaanika, ate n'enzaanula okutuuka lwe zikala. Ebintu ebyo bwe bitundibwa, ensimbi ezivaamu gye zidda simanyaayo. Omusajja bwe nzimubuuza anvuma buvumi, oluusi nga kwatadde n'okunkuba. Ebyo bye byansindika okwefunirayo omuntu oli gw'omanyi. Ye olugoye lwe nayambala ku mazaalibwa tewalulaba. Ndaba ye yalumpa ng'ekirabo ky'amazaalibwa. Omwami namugamba nti maama ye yalungulira mu nsimbi ezaava mu mmwanyi z'ennimi ewaffe. So nno nange saakeera nkya kwagala basajja bweru, naye munnange Sam yanga yalirira nnyo. Saalina kyakukola kirala. Kale gwe lwaki weerumya ng'okyali muto? Gwe obuliddwa omusajja ayinza okukwagala. Oliko nnabulezi? Ko nze nti nange siraba nsonga kyenva neerumya bwe ntyo. Nateekateeka okuddayo okulaba Lwoga nga wayiseewo wiiki emu. Lwe naddayo nalimako katono ne nnyinyuka nsobole okumala amangu emirimu gyange egy'awaka. Ekyemisana abaana nakibawa ku ssaawa 6:30, so nga bulijjo nakibawanga ku 8.
nze emmere n'okumpoomera teyampoomera, anti ng'omutima gunnumira okulaba ku lwogamata. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tujja kufundikirira awo olwaleero. Bwe tujja okusinziira tweyongereyo tumanye biki ebyaddirira. Akuume atakuumira mpeera.